Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello. Martha. Wanji sebo. Jebale ko Martha. Kale sebo nawe jebale ko. Bampise kadi manamanja lekabogozo likupita FM ekintabuli ky'omuziki mutabizi wa beat. Wabadde ogambe tukubireko. Nabadde ngambye munkubireko mukwano neyanziza okunkubirako. Kale Martha. Ye. Aha, kakati. Kizibu ki? Sina kizibu naye, nina boyfriend wange. Okay. Sayagala nnyo nga bw'owulira. Bamuyitaani. Boyfriend wange bamuyita Kyeyune. Kyeyune, aha. Naye banange mwagala, nabadde njagala muwa surprise. Surprise yaki? Banaye mbadde njagala ebere surprise ye mumuŋŋambire nti agiteebe kubanga njagala eyite ku mpewo y'ensonga lwaki nakuwadde ennamba yange nenkuwa neyo munkubirireko. Kakati anti ekiriwo surprise ffe tuba tulina okugimanyako kuba ffe tugenda omukubira twogere naye. Olaba boyfriend wange oyo avuga bodaboda. Avuga boda Kyeyune. Ne bodaboda zavuga za looni zimusumbuye ebbanga. Okay. Kati nensalawo nti okwagala kwandaze nensalawo mugulire bodaboda empya. Hey! Okay, kakati yakimanyiiko badakimanyi kuba bannange yeejogerera olaba nange musanyukidde ku kakati Martha. Wanjisebo. Kakati oyagala ateebe kyogenda omukolera. Njagala akiteebe. Abakazi mulina obubadi bana. Kale webali mukwano okwagala omusajja. Munange ate naye anjagala ndaga okwagala katisimulaga ate nga ndimusumbuye nnyo n'abaana atera gimalayo ate ne bagimutwalako. Bambi. Okuwulira nga nze kinnuma ng'amwagala. Kati nesalawo mukolere surprise eyo. Omugulire piki. Kati wagiguze yo ogirina. Nti wagiguze ogirina weeri. Nkuvuddeko. Buli kimu kyawedde. Kakati gweyagala tumugambe ateebe surprise olyoka ogimuwe. Njagala akiteebe. Okay, kale tuva ku BFM ekintabuli ky'omuzika tumukubireko tulabe. Kale ssebo. Tovaako Hello. Jebali ku ssebo. Kale ssebo jebali ku ssebo. Bampita kadima namanja ne kabogoza tuli ku BFM ekintabuli ky'omuziki mu mutabizi. Ssebo. Njogera ne mwami Kyeyune? Yenze ssebo. Kakati? Ssebo. Waliwo omukyala bamuyita Martha antumye? Girlfriend wo. Leka omusenyu gwa muzeeyi maama mpozi gwe ngenda otwalayo naye nze sibimanyi ebyo. Wangi? Sibimanyi ebyo kujjako nga muzeeyi maama mulwadde gwe ngenda otwalayo naye ebyo nga sibimanyi. Muzeeyi Kyeyune? Wangi ssebo. Nkubye kuva ku beat. Ssebo. Nga girlfriend wo Martha. Omusenyu? Martha. Ebyo sibitegeera ebyo muganda wange zino ssaawa ndi waka. Anti oli waka naye wangi? Muganda wange ebyo sibitegeera kuba pulogulaamu gye mbadde nnyina ku mutwe gye mmanyi era mbadde manyi onkubira essimu kutwala musenyu gwa maama kuba maama mulwadde ng'enkya mutwale mu ddwaliro nga mmanyi baagututteyo. Kaakati anti Martha abadde ayagala oteeba ekirabo mbu alina ekirabo kye yaggulidde. Muganda wange ekyo ekirabo sikimanyi. Mpuliriza onfune. Ssebo. Martha atutumye ng'ayagala oteebe surprise gy'akkoledde oba ekirabo kyaggulidde. Nze ebintu byebadde mmanyi maama amagulu gamuluma nga mmanyi ngenda gendayo mutwale mu ddwaliro kyekintu kye mbadde mmanyi na musenyu gwe kuguyiwa naye nze ebyo Ssebo mukulu waka. Mpuliriza batutumye netiwaka wuliriza Ssebo Kyeyune
network Cheyune banayi nse kukuddamu mukubira ate nekiki gaddanga tatufuna wache tumenya wache tatege mukwano kyaliko Kwendi. katudde mutumukubireko tulabe halo halo Wanji sebu. njagala kwogera na mwami gwe mbadde njogera ne mwami Cheyune Bange mwagala mukuba butayimbwa kiki? wangi Bange mwagala mukuba butayimbwa. Halo. anti gwe mumpe gwe mbadde njogera naye Nedda sebo bange mwagala mukuba butayimbwa. wangi Mumwagaza ki? Mukwano yanyuse dda takola kiro mumwagaza ki? ani ze mbadde njogera naye gwe obunziriza Baby wange muleka mulemu kiki? Martha Wanji. owulidde byayogedde obuwulidde wangi nkale nekiwakayo sinungi Bit FM Alo Bit FM. sebo Wale kueleza. kale Bit FM Mmoja mzimbe kaseki. Omwala yegomba muvubuka ne omuvubuka tabiriko. si byaliko Bit FM Kadima. nji Ogamba otya taata. sigamba Bana birebo Nkale. ndagulira yonze kiyima tole ndiramu ku mwalo bukakatene waffe Masaka. yemse Omuntu gwe baloga obwavu. Ekikolibo ky'obwavu kyali kimulondoola omwami ate neewunyiza kubanga badde sirowooza nti wakyali abakyala abavu bwe batyo gye bali owuoyo atayina okay bwetyo mukwano gwange tusobodde okulabika nti tukikwasaganya onako